Obudde gye bwazibidde olunaku lw'eggulo, embeera mu bakristu mu Arua yabadde ya bunkenke naddala ku ekereziya ya Ediofe. Abakristu bazinzeko ekereziya eno nga bagamba nti babadde bawulidde ku lukwe olw'okuziikula ebisigala by'omusumba Frederick Dwandua eyakaziikibwa gye buvuddeko. Poliisi bwe yayitiddwa ne balagira okwambuka ekereziya, kyokka wano obuvuyo bwatandise butandisi obwaviiriddeko okwokya n'okwonoona ebintu. Poliisi egamba nti eriko abantu 24 be yakutte mu kavungano kano era nga bagenda kutwalibwa mu kkooti babitebye. Nekwatamu abantu 24 era bagendagenda mu kkooti. Ne bano bafaaza be twawa bondi ne mwami Andwa tugenda kuddamu tubakwate singa kyetulaba nti bakyali mu bintu bino tekivaawo. Omwogezi wa poliisi Andrew Felix Kaweesi agamba nti bongedde n'okuyiwa poliisi okuyambako abaliyo. Kale ffe twongeddemu amaanyi, abaserikale baffe tubongeddemu amaanyi, waliwo ebibinja bye tusindise okuva e Kampala bigende byongereko omuwendo ate n'obusobozi, tulabe nti embeera eno tugizza mu nteeko ate abantu babeere mu mirembe. Abakungu ba gavumenti nabo basindikiddwa eno okwogerako n'abaayo okumalawo obukubagano. Inspekita jenero wa poliisi wenjogera kati ali mu ddemezi, ali mu kkuba agenda mu kitundu ekyo, saako ne minisita w'ensonga ez'omunda, minisita waffe ate ng'ava mu kitundu ekyo, bagenda kusisinkana bekikwatako bongere okulaba nti bayambako mu nteeseganya ez'okuzza emirembe. Wabadde obunkenke bw'amaanyi okuva omusumba Dwandua lwe yafa, ng'abaayo bagamba nti amuddira mu bigere alina kubeera mwana nzaalwa. So si omusumba Sabino Ochan Odoki yatwalibwayo okuva eggulu. Tugenda kuttira muntu yenna ku liiso, ne bw'abeera faaza, ne bw'abeera monsenyori, ne bw'anaabeera ani, aneenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka ate biyinza okukyankalanya emirembe egy'abangi mu kibuga kya Arua.